Avoti mwana muganga ugamba nti murimo nange ne nkora bwe ni ngambo mwana wange amaze kare maranga ko mutugende tukore katemba tugambe abizayowa wakoze katemba wasete obuse munange nze bampa obusente bwange bayi bagara byonone byonone bisente bisente bumeka bangambye emitwalo ebiri bakikwate bagimpe bulijjo bagendayo ne balimba jo nagenzeyo n'omwana ono twabadde abantu abo bana kyebando aimin eri gundi bombo we twatuuse ne bagamba ne bakubira oli pasisa n'ajja n'atulaba n'agamba gwekora yogera bwoti ne bwoti oli mbu yakwata sente n'aziwa bali abatuleese kaya batulese bamaze batuliddemu olukwe sente bazadde ku nsa kumpa sente mugenda ku poliisi owaabe balowooza mbadde sirina mumwa ng'omwana mukwate omugaawo ogambe ono omwana yali alemaladde kwona omwana baagala kwonoona kakande mukyakola si bituufu baagala alooze nti nabo bakola ng'oli omwana wamulemazezoti bwati omwana bagambe mbu mulimu olwamaze namusitula n'agamba omwana yasigadde nga bwana bagamba tomuteeka wansi kulaga nti atambula ayaze namugamba mutuuze wansi nemutu n'asigala nga mugira bwati amagulu ngaomwana kati wuyo atambula Ah, that is just